Palaso mulabye naye omanyi wero artist kirungi we branding buki bulungi. For example aba bana abawala abayimba bakunama bashiba wano mu speed batunda mango singa baki balema but mulongolani balema be bakola ki bafuna mu kubomala n'okulanga okunama tekikyakuyamba kati ne Palaso ino tegeera zino waliwo Twitter a little too many wayina story weti mu Bloemfontein South Africa tine bakuba ne bakugwira n'okwata omunyolo ne guvaako n'obuuka n'oddira ddala bana Uganda n'obaddiza ddala mu John Lembo ne tugamba okay yali John okiwulira kubanga gwobuuka n'okwata omunyolo omuntu n'akusamba simanyi ne bakuba ejjinja n'odduka ozeemu ebintu byebimu okiwulira poliisi oyogera ku live wodduka mu busonda nti yiino Palaso wali mu America nkwagalako ekintu kimu nti oyina confidence ate you speak out your mind but oyina obuteerabira laws ekintu kyokka ekyokudduka ng'oyina empingu ku mukono it is a case kitegeeza bakusibye empingu kitegeeza you resisted arrest police ekola ki ekunoonya how will you tell people a role model neba police bali mu bukyamu neba tusokutalako ki empingu you must be humble sit down bakutwale je bakola ki bakwagala as a role model mu society ne kati odduse oli ku live wotulage obusayisa iyo inzo bakola ebisenge je muyitire makinde kwe wekulubudde odduka munzikiza story tezikwatagana Palaso kitakwatagana mu bintu bya Palaso byonna byanyonyodde no ngezisa kola banga police mwala amuyimiridde maaso amugamba yuwayanga dani ni am senior citizen simanyi ngeri je mukozesa bigambo bino senior something senior what naye senior citizen teyeyisanga gwe no bakanyehamba babakwata abachifu jaji ayina owuliriza maama Mbabazi Besigye kakati omukazi omulekanira totuganya nategeera polisi kyezikola ki kugamba officer akugamba buli lunaku tuyitawo wano tetukuyingirira but we are here due to public concern olwa noise ebidagaladagala ebifuumuuka okuva mu nyumba ye mu kikomera kyo neighbor era nga indeed webaze mwenna temuli sober you can tell from yourself ne bannonge ejo bayitamu simanyi kama simanyi joze kati in all circumstances okozinga fracas abantu balime kufuna kiki kituufu naye bw'oyitirira okulimba ne lwoli bw'oyogera ekituufu bantu badowooza okola ki olimba sigamba nti poliisi teziyingidde oba tezifulingize ku rights z'abaki z'abantu but as an artist ng'olina ne manager kuba wedampuli oyita kama you need to sit down n'owulya poliisi kyekola ki kyekugamba after all olina erinnya bajja kujja naye notandika okukolakola ebintu mbumumanyi nina amaanyi odduse olaga ensi cufflings ezo cufflings sente zamuwa musolo you are not supposed kudduka nayo katogera gijjako otya tumanya taxi gogimenye tumanya tutya byoliko onywedde biki bannange njagala baartist ba Uganda ebizibu bibatuukako naye nga mu byetuusaako indeed okitegeera why would police break in your home ekiro bakubye ekintu kyonna why are you not listening okola ki the way you are expressing yourself kitegeeza bakusanze muli ku sisha muli ku walaji muli ku ki mutaddeko music kubanga teri biki bidongo we understand your frustrations nti era muwoza my talent my everybody aina talent okuyimba kosi ye talent aba boxing wale bakola abakungufu karate buli muntu ali wakane talent ye basketball football Palaso atubulire yabadde akola ekiro yes naye toddusa mpingu za government kubanga weeyongera mu biki mu bizibu olowooza ojja banyonyola but not Palaso agamba afande oyo omukyala amulinako ennugu ffe tuyinza kugendera ku allegation zo toyinza tubulya bintu bitali just by mere say nti afande alinako ennugu nga totubulya buli Palaso yagambye why didn't you tell us before he came oyina posting nga topostinga nti afande ono aninako obuzibu before posting amaze kusanga afande akakyala ako
Baine ensonga zaabwe ze batamalirizanga. Nani? Ne Palaso. Anti gwoli subject. Bwero omukyala ateekawo nnyembeera. Ateekawo nnyembeera ku Palaso. Ebyo wabijje kwani? Palaso yagamba. Kati tetuyinza twalabya Palaso. Cause one, oyogera mu defensive position. Two, it is easy to malign ng'oli under ki. Oyina obuzibu okulimba baddugavu atandikirawo nti era namuyona afaane tanjagala nga takwagala olwaki okiwulira ng'omusasula okola mu poliisi afaande abeera mu bivulu. Obuzibu bw'amayanja famire eno ki kuba tugenda ne ku mukulu we era byebimu misguidance baafuuka mangu ba celebrity ne balinnya abantu ku mitwe ate ekyo kigenda baleetera problem kuba abantu amadala babaterawo ne mulinya naye kati time eno babalinze mu kukola ki mukukka mweyisiza bubi nnyo mu kubaagala okungi wiiki eno wizo akubye omukazi wiiki eri Palasa alwanye ne wizo wiiki eno Palasa alwanye simanyi noono wa fling fire wiiki eno Chameleone ntino ali ntine bawa simanyi mwinzo looza mukola mawulire naye gali short lived ate tekagenda baleka bulungi ojja funa ekizibu omwana w'amayanja ekinene buli muntu agambe bapalaso we batyo balwana naye nga bakufumise. Yes, olowooza waliwo omuntu kati ayinza oyimirirawo n'agamba lesse nga okuyomba kuli wali ne bakusangamu Chameleone wizo oba Palaso ne baba be batuufu. What is the perception? bagamba abuwe batyo akakantu kabi oyo bwatyo bakukwata abantu nga tolina kyebakoze naye omuntu agamba bulijjo abikola ku Faruku toyinza kugaana nga bakutu bwatyo so beero abayimbi nga bano biki ebibagira njaga bidagaladagala frustration bali frustrated kati buli muntu alowooza let me do this omanye omuyimbi omuntu ng'ofuuseko sita wayogenzeko around them balina engeri gye beetwala ababalina basinzanga busimolo godi kati kyateeka kuteekako tofaayo tubeere wano oba obudde bugenda bukole ki kati bambi naye n'abeerawo ng'alowooza Palaso is a big thing mu Uganda bamukutte ng'akamyu ne bamunyiganyiga omufulumya geeti lubadde lutalo. Tugende ku muganda we tugende ku bizendo tugende Chameleone zonto babakwata gavumenti yammwe gavumenti yammwe eno nzendo nagamba isima mutya gavumenti si yabakutte ate gavumenti yabakutte ate akantu kemwekwasa mbukayogedde ku bantu bammwe ate yo gavumenti those are security operatives tewali police ina security sima ministry yabakutte mwabajje wochola mwabajje eri kireka otegeera we are in times abantu taiza kukiriza abantu bateeka wano bintu bya Rwanda byatandikawo ebito bya genocide bebyo ebyamawanga akatambi wakalabye nga omuntu yenna yenna osobola omuboyiringa obwongo n'atandika okulowooza ebitu byakolaki ebitajja naye nga tekali balanced. Tulina Abaganda tulina Abasoga tulina Abakako tulina abakimu poliisi okiwulira naye bifo ki be bamentioninga mu kantu ako bayinsinuatinga nti ebyo si ebitongole bya gavumenti byokka no nekati awo balimba malayo kubanga gogamba boto mwewe nabe wamenya speaker wamulaba musima njagala tuogere sebo ngatayogerera gavumenti soke ya gavumenti kyekugamba kati abaana bakera ne baleeta ya people power obaleta list ya people power kwajira mu omuntu omulala wadde omukakwa bonna Baganda zaake simanyi Lulumbe simanyi Muwanga simanyi ani bonna nga Baganda badde kitegeeza bazeddi kati bakola ki noyo yalonda mu buki kyetugezaako kugamba nti goyinzo siminga right kuba nange nyinza okugattayo ebitongole nga 6 nga ndeeta abasajja baki bagwere bagisu nga be balimu tekitegeeza bagisu bali tribalistic so babadde munsi betaaga okwetonda betaagira badde balina bakuba kibooko bakomewo nga balina suspect ku radio. Yes, this is how genocide started. Yes, gotekitegeera impact olonzeemu aka section okapropagatinze era nga kalabika kaki katuufu
kabadde katuufu kabadde kafu in the sense mbo yakakoledde nga kayinza okuleetera omuntu olowooza nti katuufu naye nga si katuufu baza ati wulira obwongo bwe bumulowoozesa nti nno gwe bagamba yegwe CDF tiye olwo buli kimu okikulira si buli kimu oyinza okuba nga oli mukulu nga wa commission okitegeera naye nga bakomisiona abalala tobasinga maanyi okitegeera yes kati Tango Doi gundi yamufuga Lumumba no naye nga ali Secretary General kati wekwata negamba Secretary General Musoga nenga speaker Musoga nenonya ekifekera Musoga nenonya ekifuja naye nga message nze gye napikinze tetokeriye kubidde ye walowooza kubanga talina budde busoma bye okiraba otya public service okiraba otya ettooke kubidde guno omulembe gw'oboto bagwamini genda mu gwamino labo babakakwasire baali basinga mu gw'oboti abalamu basinga guno gwani gwabanyankole oyagala baani aba basinga ate nga ne Katonda atugambe tinofa nnyo ku famire n'abantu bo kati ate asooka ab'embaale kati ogwaffe kikyotegeeza ffe tujja gabana iku ogwa mu mwagulaze dda yemwe Abaganda People Power eri wano kati mwataddeko zaake simanyi Ssenyonyi zaake ani Baganda nga banoonya bamalende babanoonya makomera mumwebaza n'omwebaza bagenda mukuba akalulu People Power egenda mumuyamba nkubuulidde mayende olakawala akatonda wajja Kampala nga manye ensonga zino ogenda ziraba bulungi ensonga z'ettooke lya gavumenti eno lyekubidde ebifo byebasinga omumenya byabajaasi si byebifo bya CV senga yatumenyera ebifo bya public ki office twandikaye naye amagye bayitanga Abaganda okugenda mu magye nga bagamba omusirukale amagye g'abakopi bambi abasajja abanyankole nga bali eyo ne bagamba ffe okuwononyiza mu ngalo katuyingire amagye tusobole okukolako ku bikomera by'Abaganda bagenza olaba amagye nga gali mu ranks bamaze okufuna rank Omuganda ajja azuwa era mutubba wakola ki mu lutalo lugundi taliwo Katumba amala nze isima bapitako ku byamagye nga nze ngende firo Abaganda twagana nga balowooza nti omusirikale eba aba asonze ki mundu tebamanyi nti waliwo medical waliwo procurement tebamanyi nti mulimu research tebamanyi nti mulimu capacity building mulimu ba teacher mulimu ba HR mulimu sects ki nyingi Omuganda yalowooza kimu bajja kunkuba essasi nemekulaba Ssaabasajja nga akola amaziika kati kikyogamba nti emberebere bwetyo bazonto era nkondeminga nti bonna bali mu bintu ebyo era bazonto guno omulundi gubabeera ogusembayo eyama Mwangi wali ose n'obawaayo badde ngenda ku Mwangi era Mwangi akoze bubinyo abasajja n'abawayalinga n'abapima we bali abatale ne babayoola bajja kutta omulimu Mwangi abadde yeetonda bikyawo ng'atiyapima abasajja atya nnyo public Mwangi senga yampise nandi bagambye twayagadde muddemu empisa mujja kutta comedy store ani yali abamanyi abo babadde bakolereyo mbiredio comedy store project ya muntu ali eyo kasite basasula waliwo ojjawo n'ogenda nga tebakusasula omutegedde ekikuleeta ki project nanyini y'omutegedde Mwangi ekizibu ekyaze ku Mwangi kimanyi Mwangi yesanze muliwa obuzibu mukiga otyo kati alina comedy ki esinga obunene mu ggwanga kati teri muntu ajja kukkiriza nti Mwangi agatazanya comedy kati yafuga banne buli muntu agamba nga obamanyi bagamba hamu sente siza kati ne Mwangi comedy store siwe wani olujjajo oluligotukawanya akusasula Omuganda bwatyo oluzimba abasajja bagambye Kapale yavuddeyo n'agamba project Kapale si yenyini akonfesi kati yasoma sikyo ate ko tujja kadi ate gwe ujja kati Kapale yenyini bino byamanye ebyabatasoma banne ebya comedy biganyi ate tumujjeko togatta munnyo mata saagala mbozi zirimu bavubuka bukata ina mugaso mbuno Kapale yagaye Kapale yani Kapale comedian ate mu comedy akyakola kati ena comedy kati yasoma tayina lokosa
leka nkujjukize kapale be batandika ekintu kino Mwangi kyagize everything waliwo abayakitandika ne bajja ne bakimprovinga tolowooza yatandika ekizuukirizi byebiro bye yatandika nedda neyaleeta essaawa si taleetanga ku Rolex isima Muhangi yabadde yeetaaga okuvaayo okwetonda ku bigambibwa nti yapima abasajja ne babakwata. No, Muhangi adayinza okwogera ekigambo kimu nti as Muhangi I was a victim of circumstance. Yenze bosi waabwe okiwulira ekiraga nti Muhangi wa mazima n'omuntu teyamuwa namba ya simu bakosa simu ye Muhangi yagattako buki yamugatta oyo ali honest tegeza Muhangi abantu bano yali abamanyi okukwata abasajja bafa Abaganda Muhangi ali connected Abaganda bonna ne babayoola byebyebyekasera mwalimu omusoga bandimulese omuganda olugezigezi lumuli ate owa generation eno yalina olugezigezi ayagala atuuleeka bamuyita abeere mu nnyumba ekkololo ng'avudde mu kutunda sikulapu genda ofuna omuzigo gwa 10,000 gwe gwosobola bino yenna mulimu Abaganda okweswaza bamayiko nti ali mu nnyumba ya mitolo 8 eyo mayiko tubale tugenda njagala tumalirize Muhangi abadde yalina okwetonda abadde talina kwetonda kintu na kimu nga yapimye abasajja baffe ng'ali kiriya ate nkupimyemu kinkunoonyeza buli mwokola ku Simba nze Muhangi nkukubidde ng'ogaana kukwata simu kuba Muhangi mukwogera agamba afande yabadde amumanyi bayogedde n'afande ng'amumanyi. Yes, Muhangi amanyiddwa ali law abiding citizen ali serious asasula emisolo ekiwulira muvubuka mutaali focus alina comedy store ye omukiga talina banayo kati webeyo omuganda olwo nga siya project si bibye bibyo n'omuganda byabaamu kakati Muhangi n'abeera intimidated n'atandika okujja mbate simanyi I don't support any color simanyi support Muhangi gwe newootaka nti you don't support any color baabantu color gyo supporting abagikula bamu agamba talina color gya supporting Muhangi yes ne kati Abanauganda mbamanyi the moment ye Muhangi golowooza ati alina waagera ne bamuwa sente za comedy store Muhangi bamubbye project ki Muhangi muwuliza ku mwasuze mute bamubbye azaabona ne bukomedi bwe paka watuuse ku ki wano waali bannakatemba abasuubira okuzanya ebintu ebyo kiweewa waffe naye bamuyodde lwaki gavumenti yamwetidde okutuusa kiweewa tewali yamukutte kiweewa ayagala kukubisa Nantaba kibooko kiwulira ennembe bannantaba bebakutte kiweewa abekayunga bano bakalangwa bebakutte kiweewa oluvannyuma lw'okuwulya oluyimba bamukoleko reverse psychology blackmail nekyuka mbwetu nsanga mu kayumba kali nga mwennadda nenkugamba nokugamba sakozi nadda wali sigwe ina obulamu bwange simanyi lwaki weepaatiika mu nnyumba y'emyalya ekinaana nga ne bwovuga okuva wano mpaka mu Lwera tokyalaba postayo wadde ebbaana okitegeera gwe Justin omuyimbi Litmus Pepper Nyangu kwata Entebbe Road kwata Munyonyo Road ogendeka Ebbunga Kololo Kirira Kaleerwe wonaalaba postayo ng'eri wa Mulungu ng'osenguka ennyumba ey'emitwalo 8 ng'ogenda mu 25 bw'oteeraba Mulungu n'ogenda n'ovuga ne weesanga ku Lwekatosi va mu 25 genda mpolampola ofune ennyumba ya mitwalo 12 zino eziyiika obusenyu onooteekako amawulire ku kisenge naye mulekerawo okwepaatika okulowooza nti oli important ogenda kwembalasira yourself to the last ball byaliko Brian White ali wali mu ddiro yekka tiye ali awo nti nno yalwala nitrogen simanyi bamwetera nitrogen bya bad black mugambe bulaza kanzije nkujjanjabe odde wali weyateekanga why are you wasting time teri mupangisa alina nnyumba ye nga nnungi okugenda Michael yeetaagisa okusula mu nnyumba ey'emitwalo 8 teyeetaaga why kubanga tayingiza mitwalo 8 per week yes okusula mu nnyumba ey'emitwalo 8 omwezi kitegeeza oyingiza emitwalo 8 per week yes isn't it bwekiri yes tacha azijjawa yakola lonchi mwajja abantu 6 n'enalemu teyajja why tazitowa mwenalemu tazitowa big eye naye n'obasiba bamutima wera kilo enalemu zeyagala kati ne beesanga mulongo ki side owagira enalemu naye wasoma
Can you defend NRM policies? Tasobola. Tamayina vision. Awoza Museveni atukumye bulungi atya. Abantu bafanze isima twanga mayisima abantu bafa ekiruddu ne kubula waba yafudde ekiruddu bafudde mbuli abafudde kabongo ekoboko eyumbe emanafa waba tobamanyi tegeeza gwoleza kumpi olinga ngamba King Michael bwaba tamanyi mission ya NRM tamanyi vision ya NRM abesonyiwe nedda waliwo kye tuyita gundi overwhelming support golooza Michael Tyson basapoti baabo mu Africa abamanyi yasukka walina okukola ki Michael Jackson mu Africa tumumanyi yajjayo Mayweather tumumanyi Cardi B Beyonce yani overwhelming support now Africa notuka noloze kwatako kati ba King Michael NRM is a massive party ndi nawe benyini besa wae nino bamwena neka tamanya ideology za free azogera watu ataddewo akaluka ka radio wamulabe ku radio ki taina bebo agenda vayo ayagala muzeya akole ki twabiganye ebyo president waffe si wakumanyi kuyisa mu maaso na bonna nabi twabiganye mwamwe bani fe abakola mu gavumenti omusajja ayimbidde kulaleza mwezi olunaku vakyenda so what atubali luwero balwana ne Museveni tetubakkiriza mulaba ate go jembu wayimba kati King Michael mwina magezi ki kuba kiswaza pate ya agenda atandike kiswaze no kala agenda tayinza tuswaza tulina abantu bangi waliwo wobeera n'ogamba I didn't come to the meeting boss wona gamba your absence was not noticed he kati beba Michael absence yene big guy we cannot not sit in NRM tageza navayo nasaba muzeyi sente anamusanga watugenda mukkiriza twaleta new measures nawe wenyina adebe ubayo noddayo balabayo twagalawo abayimbi bonna bawe obubaka obusembayo abayimbi banjagala sula oyagala sula kololo oyagala sula muyenga oyagala sula wundi tebakutimba toyina woyimba wadde wametanda wadde omanya abayimbi muyige ekintu kimu whenever you make a brand ga music artist no lacking akuba sponsors kitegeeza oyina okukola twice or thrice the work kitegeera bw'owalanga bu Spice Diana barema bagenda sigala kubanga ye Rema ambassador wa Jesse okiwulira ayina ebitongole ebyabakyala okitegeera abantu ba benda bali mu prudent ogenz back ekintu kyoliko bebekulu ennyimba aziyimbira Ministry of Health ayina TB back ekintu kyoliko towuzuma mbw amutalented amututwala badde talent kijoyogerako wali ne bamugamba okola kisinga kyendakyekola ndi mukubi wa muziki kati kuba okiwulira amuyimbi wenna olina okuorganizinga kuba abaana bazze obala abayikibenda bali ku prudent omwana ajja kukuba contract muganda wange emuberenga eyebweru tobeerangako ambasada wakakampani wadde nze ndi ambasada olwedde nakajja najja kulidde ndi ambasada mu kampani nga 6 buli kamu kampaya at least 5 4 emeka ebyokulya byonna ndi mu balance King Michael tabeerangako tayina ndeka bamwesige bati bajja kwesiga oyo none brand y'abantu brand weight yabesiga babbamu bisente bali kampani yagwa tyo so bwe bubako okulimayo ku bayimbi ngabo toweteeka mu ddaala lyotali tonakola kintu lwakikiri nnyo Kampala wano anti mwe mupresuming ambu no force it until you make it you will die on the way some will die on the way kati ofiiridde kuwe bajjayo emmotoka n'otuuka n'owalizoni eri stupid mbu nina emmotoka gyentambuza naye mpangisa otambula olagawa aye director Michael yavuga base formatic African mentality of materialism yalowooza obba n'emmotoka is somehow sending him somewhere ejja kusika ejja ffe ekyuma benzi ngere tokisobola odde mu tugende wa Chameleone Chameleone yabadde ku seti n'avaako nga bamubuuza ebintu n'agamba nsinza kuddamu nonse ensonga kamba viire signs of weak leadership mazola games toyina leadership mentality toyina you must be a leader tolerant listening okitegeera owuliriza osonyiwa okiwulira you overcome
you oversee oyina okuba nga ba enemies bo osobola okubatoleratinga ku same table. This is what they call governance. Omuntu alina okukubulira ebibuuzo byayagala n'obitwala oba tobitutte. Trump bamugamba ebibuuzo bulijjo is the strongest. Eyo habit yokubuuza n'osituka mu system mu studio. Not only si abasita enkolebera y'abasita anti kati tonnajja bwa stabo mu politics si waba star waba humble citizen omala kubako bakulinyirira mpaka lwotuuka mu office okitegedde you have to put your back buli muntu n'akola ki n'alinya toba Museveni bwagenda mu ggulu obukazi obuddugala obukaddekadde bunene bujje ne buwaga ne bumwambaza ebisanja eyo time tugikulekeranga ffe abali mu protocol naye gezo ojje ku mmande endala tukukubyewo kibooko nga ogamba ki president. So Chameleone kye yakoze it is a very bad image. Muganda wange nsiiba mutereeza naye omanyiza isimandi exposed sinza ate kutereeza mirundi gisukka mugumu. Kitegeeza ki eri akalulu ke? Kitegeeza kibi nnyo tategeera importance ya kintu meeya. Netaaga okufuna lunaku lulamba muyite Chameleone mubulire meeya byakola. Kitegeeza taliwa budde kutegeera. Because if you are going to be a Lord Mayor, nenjogera omuntu oyinza kwogera bwoti mu politics wabagendera baliida bamuseveni akola ati ng'asaaga abayogera nansi bwe bateba ku traininga ati kuka ezo zonna gesture zitegeeza leadership balukwago ne kutta okusanyiza okukuleeta ng'oli mubi n'akutta naye nga just akuttisa ntuula nanziramu okitegeera because biina modus operandi olina mode of operation gyekola ki ekuyingira yeetaaga Chameleone sawa zino kiringa ogenda mu gym ng'olina kilo 10 nga weetaaga 7 linnya ennyonyi ng'olina okwejjako kilo aga kati Chameleone kyeyeetaaga wanyonyi etokota bagambasalayo naye sala kiraga olyoka olinye ku nnyonyi kyaliko he would be training every day. Leero badde bamwagala mu kooti ku musango gw'emmotoka URA anti-corruption court. Tamanyi no valia tamanyi alowooza no kooti ya bulijjo. Anti-corruption court si kooti ya bulijjo. We gukusinga bagenda kubaninga emyaka 10 mu any office elective ngoyo politics tumanje tukutadde mu box ogenda. Omusango guno tegulimu ebyobufuzi. Newe guba yagweretera because politics will always come where it is cold. Tegera oyine motoka teliko musolo ogivuga publicly oli big figure bakuku neguba gubadde gujjavayo mu December bwembaze nga nze lukwago ng'atendiroya era nkubira bukuyo nga wa ngamba mugami wa musango ebisajja wache mugami musango ne gutandika ne bakuyita ne weewuba ogenda obuvayo ng'akalulu so leero talabiseeko mu kooti abadde alina okulabikako mu kooti yennyonnyole ku bintu ebyo babitereeze balonde babaddewawo talabise gwe mulundi gwokusoose manyi kooti ziri civil bajja kutegeera ogambe nabadde ku kino nabadde naye nga bateekinze nooti bakuleke bakuwe samonebaddewo bakuwe endala kubawo bakimanyi by the time we bakuyisiddeawo toyina mpapula ezo toyina mpapula nekimu kukiganya okujja oli mu kuyiiya ki mpapula kati bo balishuwa nti nga wolaba omuvubi ng'akatimba olaba kanyenyo oba eddobo gomanya by all means ekyennyanja kikola ki kwekiri kati yo URA emanyi tukuyina other factors constant bapolitician abamanyanga nga Lukwago nga lawyer sigambye akikola naye nga enembanze era nkubayo kusimu nga mu mwanguye. So ebintu bino biyinza omuleetera obuzibu politically. Nkugambye anti-corruption court kasago kusinga ne Chameleone tuwe $1,500,000. Ekiddako kweyo summon kuliko nti you cannot ate onooyimirira mu kalulu nga wabba obadde obba omusolo ayina kukola ki? By all means ayina okugenda mu kooti oelesa ebya campaign abiviireko ddala nga bukyakola ki bukyali oleme okuteekamu budde bwo kubanga abantu oba presuminga nti oba kugamba katudde nti oyo yatulimba
Ssebaggala omanyi laavu gye yalina yalagawa yazze ewammwe n'abammwe bennyini bagaba bannaawe atwagazatetumutegeera omuyayi oyo nanegera kukugamba jjajja oyo tetumutegeera muzeyi tetumutegeera naye kati mumutya kati eri ku toopu bo bagamba kinatwokya kikoze ki kitumize kubanga ye ayinamu kuki ku booki kati bali abakulu bagaleetayo kati mmwe nabaze bale tutegeera sebagyalabyeogagugumiramu bajja tukababeve